Atina wasaje namwe mulekera okulowoza nti olwokuba sente zonziridde that I'm your girlfriend automatically. Ebifo byekyama tuleke kubitambuliza mu ngalo. Tubere abantu ng'ekifo kyekyama okukituukako. Ha! Omusajja ng'amala mwana wange kukuluma namba. Nini tubere ng'ekifo kyekyama kimu bibiri nga babba kutuuse nga tolina na kawuwo, tolina na ndagala. Tewali na byaye byakusibye kugamba nga bitu ekifo kyekyama ebifunga mu bitambuliza kulanga obudde baba sanzero basanga enako zitutambuliza wero. Kati chichi omwami oyo chichi kyasigadde kugamba alulunkanira mugwe kuba omuwadde kyandisembyeyo ate karakita omuwadde n'obudde okugisoma. Kaji agisoma afterwards. Agisoma afterwards aba kyayagala okulaba nga amaze okuteeka mu dipstick. Dipstick ogitadde bw'oti mu oil olufu nakyoyagala oba okyayagala ki.